abakulese abakunganda kansa ya St. Peter's ekisasi okujaguza nga bakyoze emyaka na mwena bukyange kansa netandikibwawo okusinza kulemeddwa musawo ze kansa ya Uganda ya Omula Henry Ruko Rombi ngazose kugulawo ekizimbe kigenda okubeera ku ofiisi eze kansa eyo. We want to ask that God will open people's hearts, people's pockets, people's hands and people's minds to do what God wants them to do. Oluvannyuma kulembeddemu okusinza era ne yeebaza abakristaayo olw'amaanyi ge bataddemu okuzimba ekizimbe kino. Era nzize olw'ensonga ndala Katonda abeeko amaanyi g'abateekamu mu ddamu. Leka abeere nga z'olumayanga muweeyo. Era nga muwaayo omanyi ne ddala ani gwe muwa. Era ng'omanyi lwaki muwaayo. Asibwa kulisayo okudiza Katonda kubanga ebali nabyo naye abibawa ate nga tewali azikibwa na byabugaga abasabye okwekwasa Yesu omulokozi waabwe mu kusinza kuno basonze ensimbi ziyambeko mulimu ogw'okuzimba. Reverend Aaron Mulondo n'omukubiriza Kristaayo Omulangira Benjamin Lutimba boogedde kujaguza kuno. Yalina emyaka gyetugamba 1910 naye nga yali kkanisa bagamba kikozesa ekisasi nekasookedde etugeza St. Peter's na mwena ana mwena lunaku lwabwe lwa St. Peter's Day lunaku lwabwe tukyazizza yali musaabalabirizi wa Uganda omusaabalabirizi Henry Ruko Rombi. Atakulira ekitongole ekibuulizi ky'enjiri mbulabizi w'ennamirembe Reverend Samuel Muwonge asabye abakkiriza okumanya abantu basinza nabo basobole okubayamba nga bali mbuzibu. Abyogedde ku kansa ya St. Francis Basilica ekyali Wajala ng'abaami afumbo bajja kuzza olunaku lwabwe. Abantu baagala kulabula bannaabwe malwali bannaabwe balwala nga bakuyisayo baawano ne mutakwayo webakunoonebuga mwami gundu bali okusabe mwebale nnyo okusaba mwebale. Asibe bafumbo obutawula makanisa gye basinziza kubanga kitaataganya abaana. Ye Reverend Samuel Ssenyange asibe abaami obutalekerera bakyala. Reverend Kaunda Nkambu Mugerwa owa West Buganda asabye abantu okomya okwenyigira mu bikolwa eby'okusaddaaka. Okwogera bino abadde ku kanisa ya St. Paul Besania mu Mpigi Town Council babadde akulembeddemu okusinza ku kanisa eno. Temuli bulamu mukutta abantu, temuli bugagga mukutta abaana. Obugagga obw'olubeerera buli mu kukkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi w'obulamu. Okusinza kwetabika abayimbi okuva mu makanisa ag'enjawulo. Thank you.